Mukwano olunaku olwalu litwayogera nti abagagga babeerako ekintu kye banywererako. Eruga nti okuwummulako kw'omugagga kuba kwa nsonga kubanga abeera n'ekimuvuga ekimutwala awo wonna w'anaayiga ekipya era n'abantu bamala akaseera ng'anyumya nabo ateekwa okuba ng'alina ky'anaabafunamu okusobola okubawa obudde bwe. Manyi omugagga asalawo n'aga nti ono ngenda muwuliriza oba ono mukutulirawo. Olwaleero tuganti obulombolombo tebuziyiza bagagga. Bo abagagga bakimanyi nti endowooza, obulombolombo, empisa wamu n'enkola eya bulijjo y'ensibuko y'obuya obw'obuwambe obw'obwavu. Abantu bangi abalemeseddwa okugaggawala kubanga beesibye ku mpisa n'obulombolombo okubatangira okubeerako bye bakola. Ebyobuwangwa n'enkola y'abagagga bigendera mu mbeera gye basobola okufuniramu. Mu nsangi zino abagagga ate basukkiridde okuleeta enkulaakulana mu bifo abantu bye baawanuuzanga nti gyalinga mekubo gya misambwa. Awo ne musambwa gwayitanga awo. Bannanga omusambwa gwakolanga bwe guti. Ogw'omutimu nanga omusambwa mwe gwabeeranga. Ekituleeseeko obwavu omuti omwabeeranga omusambwa baagutema. Emizizo tegibeera nnyonko ng'eri abagagga nga bwe kiri eri abo abatannagaggawala. Abawejjere batera nnyo okukuliriza emizizo n'okuwanuuza ebintu ebikwatagana n'amakubo ge bayitamu ng'emisambwa n'emizimu. Bino bibagaanira ddala okukola ekituufu. Bo abagagga tebalina byekwaso bya nzikiriza za kinnansi oba ez'ekigwira. Enkola oba ennono ezibatuusa ku bugagga ekyo kye bagenderako. Tebalalirira ku kintu mbu omusajja oba omukazi y'alina yekka okukola kino oba kiri. Bo bagenda nakisinga kukola bulungi nakisikiriza abaguzi. Wali okitegeddeko nti kati abafumbi abakugu mu mawoteeri bangi basajja. Akalombolombo ak'okubeera nti abakazi be balina okubeera mu ffumbiro akabagagga ab'amawoteeri baakasuula ddeeri. Bakyetegereza nti abasajja nabo basobolera ddala bulungi okufumba ng'abakyala era baakizuula ng'abasajja ate baasukkulumako kubanga basobola okusitula ebikozesebwa ebimu ebiba ebizito. Ekirala abasajja balina embeera ze basobola okugumiikiriza okusingako abakazi abangi abafumbi. Abagagga era bamenyawo n'akalombolombo ak'okubeera nti abasajja be balina okusala enviiri z'abasajja bannaabwe bokka. Mwatu muzimu mu saluuni ez'omulembe ennyo mu bibuga abasajja be bakola enviiri z'abakyala ate abakyala kati be bakola enviiri be basala enviiri ez'abasajja. Abakyala gye tubadde tumanyi nti gy'abasajja waliwo omukyala omwana muwala eyayiga okukola welodingi. Oyo kati naye afuuse w'amaanyi nnyo mu kisaawe kye kya welodingi. Abakyala kati bakuba amatafaali. Twali tumanyi nti eby'abaami. Abakyala bavuga zitureera. Twali tumanyi nti eby'abasajja be babikola. N'olwekyo tugamba nti abagagga bamenyewo akalombolombo ak'okubeera nti abasajja be balina bokka okusala enviiri z'abasajja bannaabwe. Mwatu ate ne zi saluuni kati ez'omulembe. Abasajja be bakola enviiri z'abakyala ate n'abakyala ne basala enviiri ez'abasajja. Mumarwaliro ag'obwannannyini abagagga gebazimbye osanga mu biro bino nga bannansi bangi basajja bamero nansi. Gwakyali n'endowooza y'obulombolombo nti abakazi bokka be balina okubeera bannansi muganda ng'oli mabega nnyo. Gw'okimanyi nti abagagga bangi tebalina kalombolongo kakukeera bukeezi kugenda mu kibuga. Bo batambulira mu ngeri gye basanzeemu olunaku olwo ne bwe banaafunamu ssente. Bagenda nambeera okusobola okufuna ssente mu bungi nga bwe kisoboka. Tebeekuumira ku bulombolombo bwakatukeere ku makya. Olw'okubanga enteekateeka zaabwe nnyingi ate nga nnene, olunaku terubamala. Kyeva babeewola ne ku budde obw'ekiro nabo osanga bali eyo nga nabo babukozesezza. Naye abawejjere balina enkola ey'okukeera
Neba imirida miriango ngobude busa asana. Oro webera la amiriza. Lero nobukede sente neyunira. Lero nobukede baba. Aimiride muriango buwa kubaku mbalabo gweno no gweno. Sente neyunira. Orusi weba marokura amirizebi gambe biringevyo. Ate baddayo nebebaka. Endowooza era n'enkola bweti tesobola kubeera n'amakulu wadde okuleeta obugagga. Abagagga bwe baba banaadibya obulombolombo basooka kubwemanyiza era ne babweriraanya. Buli lwe batuuka bakola ekisoboka kyonna okumanyira okumanyiza ebyo bye basanze mu kitundu. Kino kibawo obusobozi okuyiga akawonvu n'akagga awamu n'obunafu bw'ebyo bye banaamenya. Awo we bava ne balyoka beetegulako katono ne batukiza ekyo ekyabaleeta mu kitundu ekyo. Tebasobola kukwamira mu mbeera emu mu kitundu eyo gye basanzeemu. Abagagga basanye essira ku bintu ebikola enjawulo. Abagagga bakola ebintu ebibaawula ku balala era kye baba batuuka mu kifo ne babikolamu enjawulo. Tebeefaanaanyiriza abo ababeetoolodde. Tebaagala kufaanana balala. Tebatwalibwa mpisa za mu bitundu. Abantu ababeetoolodde bwe baba bazimba amayumba nga ga kupangisa, bo bazimba ziwoteeri, bazimba amakolero, bazimba amalwaliro, bazimba amasomero. Olwaleero tugamba tutya nti okukulaakulana kw'abagagga kwa nnamaddala. Ogwo gwe mulamwa gwe tutunuulira. Abantu bangi balina bye batuuseeko era ne babiyita enkulaakulana. Naye okulaakulana kulimu ebintu bisatu ebikulu. Kulimu okweyongera mu maaso, ekintu ky'olina ky'oteekeddwa okubeera ng'okitwala mu maaso, ekyo kikulu nnyo. Abagagga balina enkola eraba nti ebintu ebitabatwala mu maaso olwo babiteeka ebbali. Beeyongerayo, leeyongerayo mpola, beeyongerayo era ekintu bwe kirekerawo okuleeta amagoba batera okukyesega era ne bagamba nti ekyo munaye tekikyagira ekyo kyo ne bakyamuka. Awatali magoba tebanywererawo. Abagagga basobola okuzimba amaduuka naye ne babagapangisa kubanga bo baba baamala dda okubala timunanga amagoba agava mu maduuka ago gayinza obutakola katika tupangise ffe tudde ebbali. Omuntu okufuuka omugagga omuvundu akola ebintu bisatu. Ekisooka, yeerumya wadde aba alina ssente nnyingi. Tazikozesa nga bwe yandyagadde, naye azikozesa nga obugagga bwe bumusaba. Yeerekereza okusobola okutuuka ku biruubirirwa. Abantu abamu abali mu bugagga ate nga bagagga oluusi babulinamu okusobola okweyawula ku mbeera ebaleetera okufulumya ennyo ssente. Abantu bangi singa beerumya akatono bandibadde bagagga nnyo. Okwerumya okwo kwandibasobozesezza okukuŋŋaanya ssente okusobola okuziteeka mu bintu ebibeerera. Abagagga bafaayo nnyo okugenda mu ku nsulo era ne ku mirandira gy'ekintu kye bakola. Bafaayo nnyo okutuukira ddala ku nsulo ne ku mirandira gy'ekyo kye bakola. Era bwe bazuula ensulo ezo basobola n'okuzeekwata. Ate bo ne babanga z'ensulo zaakyo. Beewala nnyo okuyingira ekintu ekikalira era ekibaleetera okubeera emabega w'abalala. Bwe bamanya nti obuteeteeyi bw'abaana bwe bufuna eyo gye buva nga beekwatayo. Bakola mu bwangu okuggyamu ensimbi eziwera era abalala we mugendera okutebuka nti obuteeteeyi bw'abaana bufuna ate awo nga bavuddewo. Katukomaawo olwaleero.